Basebo ne banyabo akaseera ke tuli musikangu tetuli very happy olw'okuba batabani bange benkola nabo bizonto byakwatiddwa. Embeera teyabadde nnungi. Twabadde ku mpewo ku lunaku olwokutaano ssaawa nga 3 ne tulumbibwa ababi ababba bulijjo mubawulira kati baadde babba bennyini betwogerako buli kika twakirabye abambaddeleeya abambadde simanyi biki byonna byonna elementi na biki amamundu gonna gazinga abazze okukwata oba abaisijo oba abazze okukwata abasajja abatujju naye bantemezaako ne baŋŋamba abasajja bwe banonye ne ŋŋamba olwaki olwakino ne kino ne kino ne ŋŋamba abasajja bano sijja bagamba so ne tumaliza okukola show ne mbagamba nga twakasiibula bweti mbomanyi babanonye olwakino na kino ne tusooka tuddako ebbali twegeyamu ne bakama baffe bakama baffe ne bagamba mmanyi kye mba mukola mufulume bulungi abasajja temuleetema resisting arrest basajja babatwale bawuli ekibaagala so embeera bwe tweyabadde ne babatwala ne tubanoonya ne tubanoonya tusembe okuwulya bali kireka ate abamu balina okuvaayo omu kidomola emmotoka yabadde esigadde ku Simba emmotoka ne bagitwala ku Kuchia Road Police for custody beeraawo so balina okujja nayo gicekinga then ebisigadde tujja kuba tubigoberera mpola mpola balooya baffe batandise omulimu gwabwe ogw'okuba nga bagoberera mpozi abantu baffe naye ng'embeera si nnungi naye nga industry si nsanyufu yanyiize nnyo kubanga nekiweewa yakwatibwa ku lunaku lwa luli ate ne bazundu nabo baabakutte embeera si nnungi okuba omutindo kati abantu bakyalina freedom of speech abantu tebakyasobola ku tebakyasobola ku expressing their you know ebintu byabwe omanyi kati abantu bakozesa nnyo bacomedians bakozesa nnyo abayimbi okuba basobola okutuusa abayimbi bakozesa nnyo ebintu ebyo baba bacomedians okutuusa ensonga zaabwe eri abantu era bagamba abantu bayimba message lwakuba kati ekizibu ekiriwo ekintu bayinza okuba bakikoze mu ssaawa nfu kuba tugenda mu politics tugenda mu bululu ate ekyewunyisa mutino bo bwe babakutte order yavudde from above bulijjo muwuli ekigambo above byavudde waggulu wala nnyo man tetuli very happy tetuli tetutegeera kigenda mu maaso naye kibi nnyo katusabe bwe banaavaayo banaaba video tugezaako nga tetusobola okulaba mbu bavaayo era bwe bavaayo tujja bannyonnyola tubabuulire mumanyi muyina okukola bwe muti mutereze tubagumye bajja kudda mu kintu kino kubanga kati already bali heat is a heat bakoze heat ya maanyi nnyo buli omu abuyebuuza bizondu bizondu abadde tabimanyi naye kati akaseera kano abeebuuza abazondu be baani naye nga embeera si ennungi kiweewa bizondo kati sorry about bazondo kiweewa ne industry yonna yonna era abantu bakyakuba amasimu babuuza kati mutuusewa mutuusewa tukyagoberera ensonga eno tetubalekeredde tuli wamu nabo naye kibi nnyo kibi ddala ekintu kino ekya bizonto kyava dda by the way kintu kya dda twakolanga bizonto ne bamuva wala twabiranga ne basenkubuga ebintu bya dda just because ate guno omulembe bano benfunye ababinsanga wano ate bakiteekamu ne bakigezaamuko ne kibeera nga at least kiwoomako okusinga n'ekyedda bapolisinga just ekikadde ne bakigaziya ne bakiteeka ne ku stage gino ne kifuukira ddala nga kinene ddala naye nga creativity yaabwe nga bw'ebeera bulijjo mumanyi bakola ebintu bingi nnyo by'olaba n'ogamba naye nga bo they are creative that's how they do their things bakitegeddewo kitegeera ate tebataakinga muntu ne bagamba gundi linnya oba ki balina engeri gye bakyogeramu naye omugezi akitegeera omusiru ye n'asiriwalya ddala atakitegeera era simanyi bwe tugende katulina obuzibu bw'abantu abamu abagezaako okufuna ebintu bye tukola oba bye twogera bo ne babikolamu ate ebirala for example abantu abatadde obufaananyi ku vidiyo y'abavubuka bano bizonto be basinze okuleeta obuzibu because the other one was okay kyabadde okay ng'olaba fine bwe batyo babeera bambala yunifoomu yaabwe ne bakola ekintu naye oli yabaziiza ebbali graphically n'adyoka aleeta ebifaananyi by'abantu abamu kwegamba ng'olaba ddala boogera kwabo kati abo be baabakwasizza ninabo bennyini bennyini tebakikola bo bulijjo ebintu byabwe bateekayo mubiraba kati ekyo kyaleese obuzibu banoonya who is behind ebintu ebyo ani ali behind bizonto bino okuba mutino basobodde okuteekayo ebifaananyi bino balaika bye baabiteeseeyo naye kati abakuumaddembe oba abasajja abagenza oba interrogatinga kye banoonyereza okulaba ani akikola ani ali behind such things you know naye nga nze nga bwe manyi bizonto byo byakola byabwe
ne kigwa oli najja nateekako ebifaananyi ye yasinze obasibisa kibi nnyo